rivers of fire that have failed others to cross. You made me walk through. You are the unfailing God. Ngabyo nebyange byesigye. Ngane mikwano jaduka luli. Nasigaza kimu kuyita Katonda. Embera ngikaye nnyo. Ngana kuzala tendeweredwa. Wesango yitomu. Mukama Katonda yamba. Neyo bubwe yali. Ngembere kaye nnyo. Yesigaza kimu. Yaita Katonda tasa. Unfailing God, deserving God. Physical torture. Yakuku. Bibi ne bizigu. Bicha kuli. Kali mkazo ya ndisi fesi. Bicha kukuba. Kali. Aha. Nze chintu chende bao. Tetu cha ina chakuza. Chukilizi ganyo na ali. Ogena kula chi. Ogena kwa temono mwajimono kutu. Sisobola. Sisobola. Kubeda fulanka ya jia. Na ngambangu wakala kujamu lukuto. Nemga wabawa wakuni sizo wana wabande lukuto tuchiruoza nako. Fulanka ya jia kawo na chingamba. Nizo chukina wa chingamba kuzi nende waza chariwe nga mwenyali ya kwa. Eh. Katinze nenda kutabe chitu. Chimu simu mwubi nisabu ntengile kusachi. Oyo mwana simu wana mtu. Mwkwa atuwa mwana uyu. Mwumuteke kechifuwa. Ano yu mwili mwakuli. Abavubuka bakola. Nosa ngo mwana anga apota. Yukola wana mchibuga mnonga balu ndogu chupa. Yandi wade ya wikola da. Andi katafunye kufunanyi wakati kwa kendo bikola. Teka kwa mwana amanyi. Nyesho chikweta kisa musiba. Omuteka mkomero ya sora yu nakuolwa. Katana zentini. Nyamu nye tuwa wata wakuchu. Mama watasholo uza ita sabula musibia. Kutuyo nye la biebi. Kale wade china yeba na imwanyi na zempuli la sagala kala alumwe. Echa mazima flanka wabaga nyokola kili za gana za inola vidila tasha. Kupa guli musai guange guwa gendo zala. Kutunuli demwa nyo. Chitufu. Kolo uza tasha alibuchi. Kati simani na yela za ino mube ilila wu. Kupa tasha taina magezi gagenda kola. Taina magezi gagenda kweweza. Utitegeza nena kuweza kusome. Yunga te wenda vidila noli. Nena mala kontia. Singa na atiristi ya msajabu ya mugira nganti mugaga wa abadi ufuna mkazi. Umanyi, nandi genze neka nonyi yako kubanga kasa unawe kali tekali bulu. Ogena muga ambachi. Kubanga wetaga. Kuchi. Katato gena muleka, katino cho ino manya chilichimuka. Cho ino ukula na koti saache kusembeza mwanu yukube ilakuli. Nze. Katato gena kula chi. Umanyi mwana yowe ya tusaze gatege denti franka tulivalu ganda che ya zemu. Ngane woyo gena woyo gizu. Akula vanga kasa siru. Ngatege dee. Nangamba ulijoli muganda waka na kasirani. Just imagine. Atege dendi mula muwe. Yandi badesa we ya nafua. Nye badachi ali waguru. Tasha ina manji manji. Ebe bintu wanda bibao. Wakati mwusongu. Wa wakati. Chitua lenti ya funye mwe chikanga kwa. Umutu enache asobulo kufuna. Nye nkaka saunata shawali taiza kwa faini. Atenga choi ino kukola. Kumusika kumusembeza kumpi. Mwafuna mageza agadja mulu kutu neita. Muna achidawa. Kubera wa mufe kati mwaino kukakanira nti olota ina sente zogenda kwa tanti mutwalo wo mwana oyali nebo akuba kumbi fetu bela mulumi ya fenetu ya kakomande so aneta kuti batu batatu kula kabiri ne tuangala kwa tukula kezi ne tumanya ati tulinde kwejo chitumala dani mule kabere ye kakuko mumanyi gendo muno wajawali de wekambo wazebe musimanya ya kuvume ya koze chifuko msebo sisobola bacho bomanyo liyeti semsai gwafe. Kwa ukale bambi kwa nabiyo nabiyo kwa zile kare. Chidja kubwa tofai. Chidja chitiliza. Chulo uza chizu kugana. Ompa feedbacka ye. Walks all around me. Ya mbwe ya zimu sabu yuza. Mbwa wazidja mwe ya gadu. Zichi aliyo ni wakate wana zidunga. Zona zafa kuwa na mapesa. Ya zimu yuza. Ya kuyuza wenda. Mbwe ya uchazi. Ogenda zimu. Wachabide, ugidiri zivu nungu na mzati hausa. Mwafuna mbolo wiki? Kakati, tugenda kukaka santi na asibwa. Abide mkomela, kufinya yu.
Sicho yaga? Ah. Oyagala bere bao, wakiriziganya kati bao? Amaye maiga gena tuwa kati. Ah, nene nene za kati ziri musente. Ziri musente. Hadi mbo mwagala sente mubanga bagama ati buwe funda abawe musente. Sibo chidi, amateka teka kwa laga. Amateka gali, asibwe. Tukebele constitution ni gamba chi. Jomu wa usako mkubo uisamaji. Tukebele miaka, that is defilement. Miaka asatu mwe vili. Okutukebele lako life imprisonment. Okutavira yu dana. Sengatu zatu ya kusigo urwande. Mwake vila angata kusize urwande. Mwini mwe vila dhezi mwini mwokaba. Mwiteke dhezi. Simani. Tibakebele. Utuna chizatu ya kusigo. Tibakebele ya mkwata. Anti chikufu. Nati ya kusiga chikufu chikufu. Simani just kubolo mpulira maguru gano. Amaguru kukaa. Neto namanya bini mbili. Tugenda kukebena. Mujuchu zuna tina ya kusibu urade bwona. Chukwona. Richard ya agenda kufila mkwomena siti. Mini musete. Siti mkwomena kati ya nipate siti. Oru msibu. Atika tobena nge hitunda. Kata wona msiba ungenda kuona antianga nipina siti. Mama ange mkazi mna kutaina siti. Chogamba wakende wa Richard ya kupata ufine siti. Aanze na genda kutuwa la hivyo. Uvumi mbanga mimogela kina? Ya kukwato kakasa. Iye yangu. Katino kankuli bukizi. Senga mpoleweza Richard ni mwamo sivanga wakukwata. Nene kutuwa nito ujimba. Kutuwa genda kukusi na kukena kuzala mwana kuhusi. Nga kakasa angoti mwanyi nchino mwengila mwana. Zike gini nenda kuweleweza Richard. Osiwe maisa. Togenda kuzala mwana, togenda kufuna mbaga, togenda kuandua, togenda kufuna mkwano kuhusi kumukugena kuwa mkumea. Katika kasa angabi wangila mazina. Katibuwa kwa sababu sete wewe ni mazini. Nzeni noko mosisi baadhi kastani yingi roho msaungu katibuwa ni sibu kwa wewe vile ni yako mpiri biza. Kujata ni kila wewe. Ateti zinuko yenza. Wapuli de? Anzeni kupuli de bidhaa mbele ya jibu. Temuli sente. Ensonga ya kwa tarehe ni kusiwa kuchia kola. Sisi sente tayari businessi. Yako kwa businessi. Wapuli de? Ego ngo. Bye. Walls all around me. Mountains too high to climb, storms surrounding me, seas blocking my path. Fira bolago. Ano, ano. Leka kusaba ma kuseka bitu itali yobi amangu enu binini. Sebo siri mkwano pa. Wechito chaji. Ano, wechito chaji. Aten koseji. Na hisi subira. Oku subira chi. Nti ano, hizo tuka kuicho. Ate kuchi. Nochi abantu mwera bila. Ato kwera bila chi. Ano uno muri mugori mukuzanyiramu. Ubwanuwe wazimbiye Richard omutufu. Nesimanyirwa chi. Ngogufunde muzanyura bange chintu ekyo kuzanyira. Nayewe walionde eto okusoma wangamba asome chi. Era bwe maru okusoma mfuke chi. Ndi mukukola ekyo chi wateka mu amanyi gukola banga funa basale. Sinaba ko musobya mu nsonga yimu. Just bwe simbo. Nze ndi mu simbo joli. Okay, kankuni. Mujasaki kumi nena mbu wakabaka wa mbali. Ili umusajia kabaka wa yalia itibwa Musa. Nakati Musa yalia genda murutaru. Na agamba mkwano gwe na agamba ibisunguzo vino mbiku kwa siza. Mburu mungu na mwini mchala wangi. Ngenda murutabaru. Wabula senga wa itena kunya. Nga sinada. Ogula wa mchala uyu mtuwa. Oje kubuka kasiza antisobude kulamu. Uwona murutaru. Kakati nga baka simbola bagenze bakatambula kumayile mungu. King Musa agenda okuwulira endogo ye y'amaanyi gye n'enfufu mu bbanga ne yebuuza ate kiki agenda okulaba nga mukwano gwe. Mukwano gwe n'amutukako n'amugamba, sebo mukama wange ebisumuluzo by'ompadde, ompadde bifu. Ogaanye ebintu by'ebyo mwana. Akuwa obuntu bwange obukwasaganye naye tewali kitambula. Kaunti ekoonye eganye okukula. Silaba wu mchuka chuka wena kuwe ya wena. Moga ni kanso kengu dhile kata wena. Mbako da mkuma. Agamba cha jeje. Yoke. Olibulu unji. Agamba chibu kasi. Sina bzibu olibulu unji. Chichingu msaze kwa story. Kusaze kwa ilonga mbikangu. Kankuno nye jie kubuze kwa. Chewu msaamu. Nainga sina tabu ndiwa. Na ya munga mbanti ndi muntu mbina siri muntu mbolo vivi. Ndi muntu mbolo onji. Naito sina chumula. Anyway. Kasuwe na olifail. Ya, ndi okay. Sina tabu. Jasi mbade wano. Alpailiza mti. Ya jajeba nangu. Dokta ya bulira wa. Dokta jari. Temogela. Nani.
Nawe. Nze naye bikora bikwatagana. Dokas. Nali ntera okulabanga naye ngwe mwewuba wano we mwewuba wano naye ayina engeri ya bulamu saagitegeera. Owaaki bw'obeera awo oluusi nga ebintu ne bitatambula bulungi ate ababizi abaaca wamalayika ali bizi obadde naye era k'omubuuzizza jasi ndaye nga abuze bubuzi kale ne ngamba ye dokita kiki kati yamanya atya nti ebisumuluzo bifu nga babadde bamugambye aggulewo oluvannyuma lw'ennaku nnya kitegeeza yatuwekamu ekisumuluzo n'ayagala okuggulawo ngotya natukana mu lutalo teyali mwesimbu eri mukwano gwe ati obwesimbu eri mukwano kati nze ndi mwesimbu gy'oli njagala okakasa nti nga bakoze omusango ndabe nga kuteeka mu kkomera oveyo ng'oli mulongoofu abalongoofu bwe baliraba obwakabaka bwa katonda abalongoofu bwe balitunula ku mabbali ga katonda patyoyizawamukono ogwa ddyo abalongoofu bwe bagenda okuyimbibwa ennyimba mu ggulu abalongoofu bwe bagenda okulya ku katonda kukyalyako kati nange njagala lwenabanga ngenze mu ggulu kubanze nna ogenda mu ggulu buli muntu kyetaagisa okukola ku nsi ogenda mu ggulu nkikoze ngoberera amateeka nkola obutuukirivu njagala nawe lichadi tutule mu ggulu ffembi bamalayika batuweereze seruwa lyamuli kalekibaki gwe muggulu mwolibeera bwe mba muŋŋenda ogenda nsaba katonda nyemegenda kale kaŋŋende mugeyeena era kituufu wagendayo dda n'ongaokozesa abaana b'abantu nkakasizza nti wakikola omwana akakasizza mama akakasizza ndi omusajja okuuku yakakasizza embuuza na buli muntu akakasa atisaba n'obuwembafu mukwano gwange omwagalo ate Richard nkwagala Richard oli muntu wange ku mutima oli munda mu heart ondi munda mu heart nkufiringa inside oli mukwano gwange nnyo teriyo muntu guno gwesinga kwagala nga ggwe era lwe ndaba nti olina omusango gwe wakola nkakasa nti nina okuteeka mu kkomera oveeyo ng'oli musajja mutumula oveeyo ng'oli mwetowazi oveeyo ng'oli muwombeefu tukole embaga ofune omukyala gw'ogambye gw'oganziza mu buntubulamu nga tomaze kugoba nga nkoko kugwira noyiza omwana wa bibi mpuliriza se ogenda kunsibirawo nze ekyekkomera gy'ogenda okusibibwa si kyange nze kasita akakasa omulamuzi ye yakusalira n'akusindika n'ekkomera gy'ogenda okusala mukulu Arnold nsiimye nnyo obuyambi bwo neyanziza buli kimu ky'otaddewo kukola nti mukwano gwo Richard agenda makuba naye nange neekakasa nti ky'omunaana saakirola n'obujulizi ng'olina kale ke kaseera ontwale w'owuyawo oyagala okunteeka otandika okuoba oyina obujulizi naobulagaa naawe tolina ekintu kitono yo nawe funa looya nawe funa looya n'obujulizi obwo muwoze tuwoze nga bumuwoza tuwoze nga bubuwoza olutyo nze bwenna kizula tolina musange era nange nja kujja nkuyambeko nga tuwoza tusiba abakuwaayiriza nze kyokulaba nkwagala nnyo njagala obeere musajja mwetowazza omulumba ozimbye erinnya lyo saagala olikku njagala ofuna omusala akuwisa ekitiibwa omukyala gw'ogambye nakkiriza n'agamba omwami wange ye Richard ampasiza mu bakadde akisuddeyo dda wale akutwala akuwase nga togubye nga nkoko totagudde bantu bifuba tokoze eki kugamba ekintu kiberenga omukwano si gwa kkaka ona gwakukkiriziganya emewe Dokas, dokita yayagala mutambulemuko n'otamuwa budde ndowooza era kye kyamuleetera n'okubeera nga takyajjanye yine kamon kati wali oyagala dokita ansaba obudde leero ku makya ekawungeze mbu omuweerewo kamon nayina okujja naŋŋamba kugamba n'alaga nti ekintu kyayagala akiremerako omuntu oyagala ekintu okiremerako nanewuwawubakokko ne mudaazadaazamukko ne mutambuzamukko naye kati kulwokubakolo namugaana kati koye naye n'agamba n'abivaako oba musajja kimala ebintu byabakazi binyumu nayina okuba nayo nga negayirira mukokko wali oyagala asooka agobeeee wekiba mulumyemukko munaye kisabikayo kyamumalamu amaanyi nga ggwamu mangu amaanyi oyo omusajja nnabaki naye newe kokyogeddeko ndowooza nenamukubirako mukubire naye tomugamba nti Dokas yaŋŋambye munkunoonyeeko gwe mukubire ebyomwebuzise ng'oluddi okujja kuba nedda gye kale nga zeewane eno nga zeekulaba ggwe oba oli awo kale tusinkane nga twefudde ebere nga accident naye nga si accident kitegeera anyway
Naye tomugamba nti nkibadde mukale sibiriimu gakola kintu kyo. Okenze ngenda kufuna engeri gye njogera naye kasita ntege. Ojja kubeera naawe omu, ojiyinza okubeerera awo omuko. Nkoko ze baliwe abanyina ze naawe n'ofunako. Naye kale bye. Okay. Naye mulundi omulala temulundi nnyama nnyo banno. Morgan never think of Gamba. Such is the guy. I think I'm now in a business. Man, Yaku will be all a girl in a more. Can't so feel my desire. I took it in Sajiban, sent in Zeta, while I don't know Swan as well, you know who's got a year accounts. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Kala tisi singa wakwata sende noga manzikoze mochi noba nina business noba ntandise wuchino. Ne mutufu Franka wada mkuzanyisa sende. Hei. Mze njine nyonyo ugezo maraga mkwata kuhu. Ne njyo gila joyo gido ringa atama nchichiri wo. Tuna tegila chintu chona. Mate chani. Iji. Tuna uli ya mauli le gona kwata kuchilabu. Ah. Nawe ile uli kubino vino nisimanya mbo uchilabu wa ya funye wa muzumu nisimanya viti. Nawe yoyo gila. Hei. Jejolo za mkulimba. Ah. I didn't know it was you. Kakafu chibu ino wu, kuletilo kuroza nti chungira chitu. Kole chintu echi, kunzi kididizamu. Taa nebio biwali uli mubanga, alirubutolu wange, bichi. Olo alirubuto siru roo mkwano. Siru roo, tolina yo ya de. Gwebeda konko shuwa nti miya kugamba bina. Ama zima agarina. Yes. Mwwe mwilu yo kusaa gilina na mwe. He. Ekirungi nze nkubuuliddeko gwe naawe noonyerezo gya labu ojja kakasa nti sikulimba. Take care. Chinuma katasha na kara bulanga ne gamba yomuntu gwaliko simutufu ne katiraba etsingo okunuma ne mama inza nokuba setete yasiraba ko wadde Dalton ama bambi kusaba sente songenda kufuka kula banganzi kuwa mu mwezi gumu ngenda kubanzi what mwezi meka mwezi gumu Dalton embere libona ogira boli sente yazikoze sakatolozo na inza zijjawa tosaga kati kati Tono, dene. Njagala sete zangipude. Kata
mukyala wotandise kaluliza bintu. Kitufu. Dalton. Musiru wa muganda. Ati kati tukanye. Tukanye. Oli musiru tukiriza. Kitegedde tugenda kiwakanya. Naka tuna kunonya butabe tutereza kino. Kuba nayo bagenda kire kya mukungu benga tushutakola che. Kiriza otumaite tuina sente. Na tusobola sonda kamu kamu. Tugogina kwetike migugu emeka. Banange. Nkwegayiridde byomugugu byange biteke. Kalima musasuli. Ati kati nkunyonyonde njagala tukanye ngenda kuwa sente zo mwezi gumu. Banange sina wenkola. Awungira kubyongera bibongeza impozi. Kati osagala ddi. Nga ujye kolero kuba lero sirenda zikuwa. Kati nkyono zipa. Eje sija zikuwa. Kuba lero nsibye wano. Kati nkwadde wiki eji. Naye osolo funa milioni ya sente mu wiki. Njagala satu. Yampe emu. Emu. Mukuru zimazeyo banga twangamba banga tuwonyo zikumpira sente zo. Wangati muna kubindizi ugila kwa uziziza. Chite mzaza alada, ze milioni satu mzagala. Ate ziziza nukwe kusama mulala mirundi. Nungpa milioni nga muenda. Kati milioni satu tata zagala muwike. Yes. Ngati ya mpe mchisa achi. Njaziku. Yes. Ze njagala sete za. Mama Richard uu. Wanji. Mama Richard dori uwa. Eki kuwanda wa. Kwenye leo mpita na inga ngeza kuna nyayo kuhu. Uuu. Uweto ni mungu. Nange sanyi sokura. Ma sanyi sokura. Nange sanyi sokura ba mama. Le bizibu. Munange bizibu. Bizibu munange bya Richard bizibu bya zemu. Ine naku mwana wange. Omwana wange misango diganya okugwa. Kati mama Richard tugenda tukola tutya. Simani. Mbadde wano ntakana mchino nzira mchino. Simani na chengenda kukola. Simani. Na ya mwana wangoyo, nali mugambye ntunde kibanja. Omwana nangana. Kati nnonye kinunula sikiraba. Na ye mamu kimanyi nti Richard kirufu yakwata omwana oyo. Mwana wange. Katagala bwacho kirumiriza nze kankubulire. Kuba mwana nga omuntu nabwe nti mu face, tasola kubanga yakwata omwana. Muli wantu ne Richard bwati, ekintu kya muwaliza tasola kubanga yakikola. Tekisoba. Ate mama waliyo faba aliyo tukimanyi yamukwata. Ku university. Aburira gwakowa tekisoboka mama to wakanna kada mwana wangoyo omulaba nali ntunda ekibanja nangamba mama totunda kibanja kubanga ebintu byawedde era nenkivako nenkireka ekizibe ekiriwo Richard tagara kwerarikiriza nenge kitufu kirindi Richard ali mu buzibu bw'amaanyi naye kati mwana wange nkoze ntya era kye kinunula omwana wange obutamutwala mukomera mama ekiriwo kikuru ekyo ina kye kikununura kirizo tunde kibanjo mwana veyo ne singa secho bagenda musiba Richard ati nali nchitunda nangana kati sima ina muguzi yangenda kumujja tunda kibanjo sima nja kola ni wano andi Richard tagara kwera likiriza nenga kyo ino kumachiri chimu Richard sawa yonna kati bwanaga ndo kwera likiriza nza nyina era likirizani era ina kwera likiriza nza nyina ya muzala kati nkoze ntya atakwera likirizo ku pressure tutunde kibanja Richard ave mu buzibu mukama katonda wange kyo nchiguzizani to menyeka agura wali muyina olo kati ngabo walaba wano bwafana nabwe wati bampewo sente mmeka mukama katonda wange tata wano bajja kuwa milioni nga 12 12. Nali ngwa mwana yange nali mugambye nti bagenda kumpa milioni 10. Era nagambe era sente ntono mama. Ate kakati ngambe 12. Mukama katonda wange. Kakati ali wagenda ogula wano milioni 10. Okujja kwa gwe munonya agure 10. Negwe nina wagura milioni 12 za cash muve mu buzibu bwamwe. Wadoga menshi nyina kye kinunula. Ngenda kufaga tunda. Murete si mureta. Nani wabatu tunza wantu. Richard ugenda mujia yotia. Omuguzi murete. Omuguzi murete. Omuguzi murete. Murete mukama katunda. Mfega tunda. Katulete omuguzi. Tutundeta katu jeo Richard muguzi bubwaina. Ha! Eh? Kono alo. Ondavye. Bamputa seba gala. O wakavi. Omufumbi. Na yego seba gala. Eh? Wachume tukenda funa sendi. Tukenda funa sendi. Haka sajia nkalabi ya kata. Ukalabi, kuna kaliwe kati. Nze sitambula mochi. Ntu nechigana kutu ukazi na kugamba. Nze silemele lwa. Bunyi mele nyono una. Mwishite kete. Nga toba wakajie wa. Eh? Kawa no. Kasomila wano baka andaga ndikaloya. Kamuta wana. Kukwe kwa gusemi ntuwe vya getwa itu vudeko. Nze sikizi wa kuswala. Saga la kuono una. Nga kete kete. Hei. Ati kama kukulire gwe. Eh? Njaka lokole chipyochi. Chimu.
Fati la chigongo, mugambi nga bwe na mugambi. Agambe chimu choka. Kisaje kankwata. Nzo tuwe mitwala abi. Mitwala abi? Mitwala. Muli mutya? Mami Richard ngo oli mukambwe nyo nawe. Nje baleko. Chichi. Oli mulungi? Sebaka. Wanji. Naro. Kwanyi mukama. Narongo. Sebagala. Anti bomto bomta. Oh, chiti bwa. Bomto bomsa ze okwale songa. Nali manya songa zino tusikutenga bantu. Ngabuli chimunchi kati za short. Ati kati naye mpeke. Richard, bantu mwenze Richard. Richard, enshonga zino tuzikutenga narongo. Tuzikuta zikuta chintu chikulu. Se narongo ngendo manya kakavuka kabe wanyi. Nze nakale tena wanu kubasale. Echo chibichi. Katika ikali mbewa nyenti, katika gendo kuzo msa hukumu mkoti. Na ye manyago gendo kufili. Naro nge chitufu ochimani. Bapa ino mkoti kwa taina chategira. Yari woku uoza chumutu mkada kwa uoza kufuna. Takutisa. Takutisa. Oloza baga mambo nali bulimutu wali ya nalima. Olokubo wa mwole tanaso mama tekolo chitegezaji. Batarabe gwe bichamu vyokola. Bato kwa zami. Ono bamwita nalongo nze bamwita sebagala. Many many rivers of fire that I failed others to cross. You made me walk through. You are the unfailing God. Ngabyo nebyange byesigye. Gane mikwano jaduka luli nasigaza chimu kuita katonda embera ngikaye nyo gana kuzala tende weredwa wesango yitomo mukama katonda yamba neyo bubo yali ngembere kayinyo yesigaza chimu yaita katonda tasa anfe